njagala okwaniriza ennyo omukama waffe ku lunaku luno olw'olubereberye mu mwaka omwakama ogwabiri mwami mwera era n'okubayozaayoza okuyita mwaka omukadde era mutuukirize mbalose enjogera ya bulijjo Happy New Year. Watu wakanabisana jabo walinda mukama wayangu jamani gawe bali kumbira ne wawazo n'enkungu bali kukembiro ne bakakuwa era bali kwambula ne bakaziika katusabe okusenya okutukuvu ku mpapula 75 mu bitabo ebyokusaba. Mukama abeere namwe. Katusabe. N'omulokozi wa Yesu Kristo yayingiza katusabe nakugamba nti kitaffe ali mukulu erinnya lye litukuzibwe mu mwaka gw'okubiri byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwekolebwa mukulu. Otuweerere yaffe yaleero otusonyiwe okulonda kwaffe naffe okusonyiwa abatonoona tutwala okukemebwa era otulokoole mu kubi. Amiina. Mukama waffe Yesu Kristo yagamba nti wulira Isirayiri, Mukama Katonda waffe Mukama y'omu era ayagala Mukama Katonda w'omuntu gonna n'amanyi gonna. Lino etteeka ery'olubereberye n'eryokubiri lino nti yagala amuliraanwa nga yagala wekka tewali etteeka galyesingawo obukulu. Amateeka gamukomye, amateeka gonna mugasinzira era
ebbaluwa Pawulo yawandiikira Abaruumi essuula ey'okuna okutandika n'olunyiriri olw'omunaana. Abaruumi essuula ey'okuna okutandika n'olunyiriri olw'omunaana. Aweererwa omukisa omuntu Mukama gw'atalibalira kibi. Kale omukisa ogwo guli ku bakomole bokka, oba nantiki ne kwabo abatali bakomole? Kubanga tugambye nti okukkiriza kwe kwabalira Ibulayimu obutuukirivu. Kale kwabanga kutya bwe yali ng'akomoleddwa, nantiki bwe yali nga tannakomolebwa? Si bwe yali ng'akomoleddwa naye nga tannakomolebwa, n'aweebwa ekyokulabirako eky'okukomolebwa, akabonero k'obutuukirivu obw'okukkiriza bwe yalina nga tannakomolebwa, alyoke abeerenga jjajjaabe bonna abakkiriza nga si bakomole, babalirenga obutuukirivu, era ye jjajja w'abakomole, so si waabo abakomole obukomozi, naye abatambulira mu bigere by'okukkiriza kwa jjajjaffe Ibulayimu bwe yalina nga tannakomolebwa. Kubanga okusuubiza tekwaweebwa Ibulayimu newankubadde ezzadde lye mu mateeka nti alibeera musika wansi zonna, wabula mu butuukirivu obw'okukkiriza. Kubanga ab'omu mateeka singa be basika, okukkiriza singa kugirye, era n'okusuubiza singa kugiddwawo. Bbaluwa akomebwayo. Atuyingira tuwulire Enjiri. Enjiri Luka yawandiika mu ssuula y'okubiri olunyiriri olw'ettaano. Awo olwatuuka bamalayika baabwe ne bali okugenda mu ddungu. Abasumba ne bagambagana nti, kale tugende Besuleemu tulabe ekigambo kino ekibaddeyo, Mukama atutegeezezza. Ne bajja mangu ne balaba Maryamu ne Yusufu n'omwana omuwere nga tumutuga mu kisibo. Bwe baalaba ne bategeeza ekigambo kye baabuulirwa ku mwana we. Bonna abaawulira ne beekunya eri abasumba baali baabuulira. Naye Maryamu ne yeekuumanga ebigambo ebyo byonna ng'alowooza mu mutima gwe. Abasumba ne baddayo nga bakulumiza nga bategeeza Katonda olw'ebigambo byonna bye baawulira, bye baalaba nga bye baabuulirwa. Awo ennaku 8 zaatuuka ez'okumukomoleramu, n'atuumibwa erinnya lye Yesu. Liri eryayogera malayika nga tannaba kuba muntu. Nanyweeza okuyita kwaffe n'ebigambo by'ekikiriza ey'enyiike olupapula lw'ekyamunaagenda nga tugamba nti nzikiriza Katonda Omukitaffe ayinza byonna, omutonzi n'ow'eggulu era ow'ebintu byonna ebirabika n'ebitalabika, era ne Mukama Yesu Kristo omwana yazaalibwa Katonda eyazaalibwa Yesu zonna nga tezinnabaawo, Katonda ava mu Katonda, omusana oba omusana, Katonda ddala ava mu Katonda ddala, eyazaalibwa eyatondebwa, alina okubeera omutonde kyaffe, ye yatonda ebintu byonna, ye yava mu byonna okubafa abantu n'obulokozi bwaffe, n'akalibwa omubiri gw'omwoyo omutukuvu, omuwala amusajja Maryamu, n'afuuka omuntu, n'akolebwa ku musaalaba, yeereetera kutuukira ku baffe, n'attibwa n'aziikibwa.
amakosa n'akugira abakulu n'abakyawandiikibwa n'agenda mukulu era atuula ekikono bwatyo bwakitaffe era alibwalikonawo ekitiibwa okusala omusango gw'abaana abo obwakabaka bwetebwekubaawo era nzikiriza omwoyo mukama ayongera obulamu abamukyaka n'omwana asinzibwa ateereddwamu ettaka n'omwana leero geerabirannabbi zikizayinise by'abantu etekunawulira abakulu njagala obubatizo obw'omukutaka ebibi era asuuka okutuukira kwabakulu n'obulamu bw'ebyetegeero okujja amina mukama abeere nammwe ambasabe nate yongera okuwa omusabe guno okwaniriza ennyo mu mukama ekyokubaza katonda mukama katonda oyo yatuusiza emirembe mu mwaka oguyise n'atuusa mu guno okukyali omukolo ennyo ogwa 2024 nolwekyo kabasabe tukolere katonda mu ngalo era twagala nnyo kumwebaza yatuyiriza omwaka
bibalamu. Mukama yeebazibwe. Njagala nnyo okubabuliza ekiro ekyali kitwamu era akakasa abangi ku mmwe mwabadde wano mu bibuga bya Lutikko n'abalala mu makanisa oboolyawo ag'enjawulo. Mwebale okusalawo obulungi mutabeera mu bifo ebirala byonna ebisalawo okumaliriza omwaka ogwo nga tuli wansi w'ebigere bya Mukama waffe ne tuyingira mu mwaka omujja mu maanyi ag'ekitalo nga Mukama waffe akufa. Mukama yeebazibwe. Tululya ku muno omugambe kulika omwaka ngo wayitirwamu. Katonda yeebazibwe okuleeta mu mwaka 2024 kubanga mmanyiza eddala oboolyawo abantu baffe bangi tukyasobola kubalaba lwasobodde ku mwaka ogwo. Naye ekisa kya Katonda era mu kikwanga obadde oteekeddwa nange nabe kiteekeddwa, naye ekisa kya Katonda kitusaanyiza guno omwaka. Kati tuyingire mu maanyi tweyongere okwagala Katonda waffe era ebyo byonna byolesese eby'omwaka 2024 okujjako wano mu kanisa njagala tuweeyo eri Katonda ayingire mu nteekateekano zonna ate azituwangulire mu linnya lya Yesu. Mukkirize yongere eddoboozi ku byaki twatuko muneegatteko twanyize mukadde waffe Ssaabalamuzi w'ekkanisa ya Uganda, the Most Reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu. Tumugulireko omukadde w'amaanyi. Twebaziza Katonda alowozezza okujja wakati mu kuweereza wakati naawe okuyingiza mwaka bano mu bya Lutikko ate n'ebitundu ebirala ebyakuyitidde. Mukama yeebazibwe era twebaza Katonda akukumira okulungi amu n'amagret n'ab'ennyumba yo. Katonda yeebazibwe nnyo era tuli basanyufu bwe tukulaba kaakano ng'oze gye tuli ate otuuse eddoboozi lya Katonda eriri obwaliwa lyateseseffe okutambulira nalyo mu mwaka guno. Tusaba Katonda akusobozese bulungi obubaka obwo bubeere bakaba buli mwanya era mweteeketeeke okuwuliriza obubaka obwo ate n'okubutwala buyize mu mwaka guno 2024 nnyo okulaba. Era twagala kwaniriza ne chaplain wa Ssaabalamuzi Reverend Johnson era ne Reverend Jumie Bakayitume nnyo okubalaba. Reverend Jumie Kasime atuukeyo nnyo okubalaba era twagala nnyo okubasaasira okusaasira olw'ekigambo ekinene kiwatuukako naddala awo mutwale nga tutuuzibwa wano nga omulabirizi w'omukaaga bakiwe na mirembe bakitusunze okubeera namwe naye ate maama waffe Katonda namutwala mu bbanga eryo. Tubasaasira nnyo okunyumba yo olw'ebyo bye mwayitamu. Katonda ayogere okubayingiza era njagala twanirize ne maama mulabirizi naye ali wano Reverend Professor Olivia Nasakabanda. Twese nnyo okulaba maama addiini watu olewaali maama kisabukisabukisabukisabu nnyo okulaba era ne bamaama baba bano yatwanyuze weebali tubandize n'engalo ez'amaanyi. Mukkirize twanirize ow'ekitiibwa Robert Wagwanziwa awamu ne maama abali wano Katikkiro olw'omuwanika wa Uganda. Ssebo wamu ne maama tubaniriza nnyo Katonda yeebazibwe tuyimuze ate era nga tumanyize ddala nti Katikkiro
wa Buganda akutumye olina obubaka bwa kabaka obw'omwaka. Olina obubaka bwa kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owokubiri bwakutumye okutuusa eri abantu bano bonna lwakyanse nnyo okulaba Katonda yeebazibwe. Era twaniriza Oweekitiibwa Patrick Wakamukunde nga ye sipiika w'olukiiko lwa Buganda kyanse nnyo okulaba. Oweekitiibwa Kyewalabye Male omukuliriza w'obulabirizi na mirembe tusanyuse nnyo okulaba. Twaniriza Kulago Beatrice Yencha Chairperson wa Land Commission tusanyuse nnyo okulaba. Twaniriza Mukomusamu Ntulume tusanyuse nnyo okulaba. Twaniriza ne Justice Victoria Kamba naye wano tusanyuse nnyo okulaba. Era twaniriza naye ava High Court, Judge wa High Court tusanyuse nnyo okulaba. Oweekitiibwa Rita Anyalo tusanyuse nnyo okulaba. Engalo Oweekitiibwa ate era Oweekitiibwa Bagumwa Kalubo tusanyuse nnyo okulaba. Bannange mwenna tubaaniriza kubanga buli omu oli wa muwendo nnyo mu ngeri yo. Kale okujjako wano Katonda akuwa omukisa. Tunuulira ku lunaku nange omugambe omulabirizi akulabye ate okulyawo obanga okusabuza Katonda yennyini akola ebikotera kwaniriza okusinza kuno. Mukama yeebazibwe. Tubaagaliza ekiseera ekirungi era tusaba mwetegereze bulungi ekiseera nga kituuse obulamu bwaffe emitima gyammwe okufuna ekigambo Katonda kyagalize ku mutima gwa muganda waffe Ssaabalamuzi w'Ekkanisa ya Uganda. Mukama abeere nammwe. Kale kaakano mu kiseera kino nga tugenda okulira obubaka okuyimba oluyimba lwa nkaaga mu lumu mu bitabo ebijja anakunya ebitabo ebijja.
wangu kukozemuki webale kutuusa ku lunaku olusooka mu mwaka mu mwezi ebisooka mu mwaka era Mukama tukazemuki saba wongere webale ekitiibwa n'okutukyusa okukolera amagezi g'okubulijjo mu nnyina kitaffe n'omwana okukyusibwa n'ekigambo kya Katonda so si n'endowooza y'ensi. Ebigambo ebyo biri mu Balooni ssuula 12 olusooka. Kyenvudde mbeerayira abooluganda olw'okusasula kwa Katonda okuwangayo ebyenjagiro ssaddaaka enamwekifugo esanyusa Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi. Temufaananyizibwanga n'emirembe gino nemukyusibwenga olw'okukula amagezi gammwe amaggya olwokubakulimba bebiri Katonda byayagala ebirungi ebisanyusa era byawokwegatta omulabirizi w'Emmanuel Bishop Moses Banja n'ebinotiko nange okukolamusa Mukama yabasabikugana Mukama mukumireko mu ngalo era tubasanyufu nnyo okubalaba nga mukiseera birimamu bulungi naye Katonda yebasibwe ate era n'abalala bakali wano nga munyakuwona omukyalo balabaamusisa abo bangi era naye bazirekuba nange ate n'abakulu abo basinga mu yaabo abatusakira amawulire nabo bakubeeko mu ngalo banensi banaye Mukama yabase kubanga abisiza mu bintu bingi era mukubamu okusoomooza omalira kumu naye ekisinga omukulu kuyiga at'okwetaganda kubanga obaamu ebintu oluusi bye tufuna ebitusoomooza nga bitono nnyo ne twerayo ebingi ennyo Mukama yatukwekako kale Katonda oyo atuyamba okusobola okuyita ebisoomooze kireme okutwelabisa ate Katonda byatukoledde ebinene ennyo kale olwa ebintu biseemu bingi era eggulo nabadde ndaba omupiira ekinya eyasenu nga bagikolereranga tejja kumala lusuulu kubanga kati kinyanje okumanya abalala banatya nga babagugege kale ebintu ebikulu okwanga lusuubiro olw'ekyo kyonna omanya nti nno obulamu buliyo kugenda mu maaso kale bw'obanga olina ebikumazeemu amaanyi wakiri twebaza Katonda olw'obulamu tuga Mukama okwebaziza bantu bameka betubadde tuna nabo omwaka oguyise nga tebakyalina kale ffe bange ekyo kibaliza naye ate omwaka tulina byakwebaliza Mukama wakiri twebaze Katonda kuba omwaka gw'obulamu bw'onyamiriza wafuna omulabirizi nno Mukama yabasibe kubanga obulamuzi bw'onyamiriza tulina obulamuzi naye buno bwe wasirikira ddala bwe wali ekizira ekikulu kati senga wabaawo obunyoolagano kubanga nebateekuba ekyokulya lwekyo bwekuleko mu ngalo nnannyonjo mukolomani era abalabirizi abasanyukanira namirembe yakolanga jjajja
Mbebaza kyenjagala okubebaza nga twebaza Katonda kwe kusiibula omulabirizi ekyokuwalira ne bamuwa famire abakoze mu myaka 14 ne bagenda kubalamu. Twalina okusomoza okubijjawo omulabirizi n'okidezi nafu omulabirizi w'engeri nafu olw'omulabirizi y'enkomwaluwa balabirizi basatu era nakenda okukozesa nga nze kamina okusa Uganda olw'okugamba kibisho ne tugenda okuziika abalabirizi nga kuli ku ntaana njereewali ne tusaba tugende siyinza kugamba omulambo okugubiye nekiŋŋamba nga tosobola kusembera munfu omulabirizi naye bumusimula n'omuweereza abemwawe mwebazaga Katonda ng'agenze mu kubanga senga bafiiridda babeerawo kigambo agamalabako yali wano omuweereza wawe kale tusule mu ngalo okusibula omulabirizi n'ofamire ye bonna bakinagabamulungi kamalimasika naye ate endala okwebaza waliwo ebintu bingi mukabegamusizamu ekyamazima omuyimbi omu yalimbangabandi balabirikisa gyo count your blessings one by one nti balasenga batukubira kaseera nomakinoki nga byengirifu byatuwadde ekyo nno kituleetera okwebaza. Njagala okwebaza Katonda okwayisa mu crossover akawungezi nabaddewa ate era balimukwaolugenda ekisuko kubanga saabulabirizi abobulabizi w'ekampala ate nsobole okuyingiza ab'ekampala kuba ate kulomwa saatera baddayo wawanangeeraki naye basanyusa okulaba abantu abangi bebagamba senga obulabirizi tebwateeka omukisa guno n'ekkanisa abalikutula n'okusaba nabonabaa kale kirungi nnyo abantu kwawo omwaganya ne basobola okusaba ekintu ekituulo ekituulekumukagana nwampatula tubulamu obuseezo kubanga namaze wano nga tugenda waliwo ekyapuleni waliwo abaddewo omwami intercessor w'ekituka kyaffe yamukugamba abadde batuddeawo naye naye ngaali ku motoka naye ng'olulamu tubayamba abapaatisajja nga tugirisa mukisasa naye weyewomuddemu bwakitono asa alina masaki yabadde apikipiki abadde agimaze naye bapoliisi abatali mugoye uniform bamukwata etwagemusajja abadde n'ekisanga kiriko ekigendiza ekyo si buli muntu omusengera ng'aliko ekigendero kituufu kale naye tegereza senga tewabadde ddala abantu abo bonna okubawa omwaka nekula ekigambo kya Katonda emyoyo emirimu gyalibadde naye olwobanya abalokose akawuliriza famire ebigambo bino byenjogeddeko bwe bulamu bw'okusabulabiriza omwaka okukyusibwa n'ekigambo kya Katonda so si n'amagezi akunsi bwe bulamu obw'okusabulabiriza mu Baluumi 12 kitundu ky'ensomye ebigambo bino Pawulo yabiwandiikira ddala omwaka eyo 57 nga Yesu amaze n'okutera mukulu nga agezaako kugatta ekkanisa abakristaayo abayudaaya ate n'abatali bayudaaya alina okuyamba enjigiriza ez'omuyimba ezazizze ekiseera ate era mu ssuula y'ekumi mulimu ensonga nga 56 ziyassaako ensonga abantu okwewaayo eri Katonda nga tweyawudde okuweereza Katonda emirimu Katonda gy'atuyitidde okukola eri Katonda
ekyokusatu emirimu Katonda gy'atuyitidde eri bannaffe abafedolodde ate era n'agenda eby'omwoyo n'agenda ku bintu ebirala ebikulu Katonda by'atuyitidde eri abooluganda n'ekisembayo okwagala ng'abantu ba Katonda. Ebintu ebikulu nnyo ate era Pawulo oyo yayogera ddala ku bintu ebikulu ebyenzikiriza ebikulu bye bayita doctrines, gambanga okutukuzibwa, gambanga okulokolebwa, gambanga okusuulibwa, ebintu ebikulu ennyo bimulaba justification, sanctification, adoption, ebyo byonna olwo Pawulo yabiteeka bulungi nnyo kubyogerako n'ebigambo ebikwatagana ku kulokoka n'obulokozi kisa kya Katonda so si kirala. N'abagamba banaye mwegayirako mwegayiriridde saddaaka yabo tutuliza kumuka magezi tusuleyo n'ekuyirikuli. Tuli mu mulembe guno abantu bwe batambuliza obulamu bwabwe ku birowoozo byabwe so si ku birowoozo ya Katonda. Ekyo bwe batambuliza ku ndowooza yabwe ebintu biboononekera kubanga ekintu kyonna Katonda bw'ajja kibaamu kiba kibijjo. Kati tugambe n'otandika bizinesi Mukama nga takirimu, n'otandika amaka nga Mukama tagalimu, oba otandikidde wakifunde kubanga Katonda watalimu ebintu ebigenda bitokwasiberaga nti okutya Mukama amagezi gajaki gasookera. N'olwekyo Pawulo agamba Katonda kyetaaga okubanga ensonga zaffe zonna zikwasa Mukama era ntusani kunyogola abantu nga beewadde olunaku lweggulo ne beewulize okutandika omwaka ne Mukama. Katonda yeebazibwe. Waliwo yatutegeeza nti ekintu ng'okitandise kikole nga bweka kitandike. Ye yali abasizza mukozi n'amukubamu enkooko n'amugamba ddala kutegereza kuba entandikwa si nnungi, entandikwa si nnungi naye otandika Mukama eyo tandika nnungi. Naye okutandisa munonga enkooko gasi kirungi. Ekyokubiri wano tulina okutegeera obulamu bwaffe buteekeddwa okukyusibwa nga bukuddala endowooza ya Katonda atali ndala yonna kubanga ekikulu nnyo. Ekyo ne tukikola nga tuteeka ku kigambo kya Katonda. Omuwandiisi omuyagala ekigambo ebitabo ebirala bituwa information. Other books are informing us, but God's word transforms us. Bituwa naye sibirangayo obugumu bwa testimony. Nze kulaba wano nte nalekerawo okumusigala bwe nasoma ebitabo ebingi ebya Alibya. Yannyamba nnyo bino bikuwa information naye ekikukyusa kigambo kya Katonda kiri mu Palimansi. Kitubireko okugala kubanga n'agamba okwewulayo eri Katonda okuweza okufuuka amagezi ebintu bino bitaano oba birina byameka. Ekisooka ayogera ku kusinza Katonda. Okuweereza kwaffe okwamaze okutegeeza okusinza Katonda. Olw'osoma Ebibali Essula 13 n'ennyiri 15 agamba nti mweyongere okwewangayo ekiseera mu kuweereza kwammwe nga musinza Katonda. Ojja kusoma Ebibali Essula 15. Ekyokubiri okukola obulungi. Okukola obulungi kye kimu ku ebyo ebiraga nti omuntu yeewaddeyo nga saddaaka eri Katonda. Era mu Ebibali 13:16 agamba abooluganda temwerabira mu kukola obulungi kubanga saddaaka eziringa ezo zimusanyusa nnyo. Olwekyo okukola obulungi naye saddaaka
eri ekiwa Katonda. Okwagala nakwo kikulu nnyo tutte ekisaanyizo Efeso 5:2 nga Kristo bwe yakwagala nakwo kikugwanira okwagala nakwo. Ebyo ebimu ku bintu bye twetaaga okutandika nabyo okukwaka. Abantu nga baagalana, abantu nga basuuliwagana, waliwo ebintu bingi ebikiddwa mu mwaka oguwedde. Abalala bayogeredde ebisokofu, n'abalala bakola batya, n'amaka agamu ne gaba ku kizibu. Era amaka kye kifo kyokka abalabe bwe basula ku kitanda ki. Amaka kye kifo kyokka abalabe ababiri bwe basula ku kitanda ekimu. Noolwekyo onasula nga tuludde eri n'ono nga tuludde kasonda eri naddala ebitanda mumazongoto naye nga sitaani nasula mu makkati yokka. Biyinza okubeera nga bakugala emmotoka naye nga teryali kunne ebyabadde tutuukawo tewategeddewo. Kakyali tewakampadde munnaye naye gatwalinanga mugambanga baayawukananga ne bakyasula ku nnyumba eyo. Kale entandikwa y'omwaka erimu ku bijjano kusibijja obusiwayo naye abantu okwetulanibagambo y'omunange nga tuwayo gasaddaaka bikiri tulina okutereeza. Tulina okutereeza mu ggwanga. N'osanga Uganda tulina okutereeza eddala kuyiriridde. Ebyetaaga okutereeza ndowooza okwewala. Ekireewuusa abamu ku babbetaka baakatizibwa. Abatiise tebabadde emirimu n'abalala basubwako emikono n'okusembera wala. Olaba abantu baddala basembera naye nga balina bagenda mu ggulu. Naye nga mudde naye ekiseera kino abantu olina okubira mu bifo n'ogamba naye tunaakoma wala tuna tulituusaala ndowooza oba tuganzi yawaddeyo nga saddaaka kwekugamba nti nebebadde nsobanaye bivuddeko nandira bunakulemawulira kikikazimba kukalinazaaka nti bivuddeko nebadde ndowoozabivuddeko nebibadde ndowooza omulala wakulizobaomuweza omulala naye nange bizeki bivuddeko. Okukyusibwa okugobera bugezi bwa Katonda kitegeeza nti enkola ya Katonda yebintu byaffe. Waliwo kakati enkola ey'ensi egola okusinza n'ate omwana omuwala yazze okusinza ng'asinza akuba ettende naye ng'ayambadde empale enjalifu yonna kulya ajeekumba atya. Naye abavubuka bategeeza bagiyita taniki wano empale bagiyita jaketona wabanga zitera okusinza wano kasuubirirayo omuntu onaamutumba amuwasiira mukumpeta ayiyekuoba okaneki nawange amavivi gatale omuntu okufaana mutya eyonaange ensi ebayibi era diini abatantegeeza emikolo gyebabatekezi abantu okufuulira ekintu okufuwa makasokaluka ndibakuse kukwatire okufubalira kuwa ebitemu ensi nga bweyagala bagamba etuli ku nsi ensi kuliwawo era abadde okusoboza kutulimu okulala nga bimulireyo okugereza nawa obugwakwa okubasanya n'abasajja naye Uganda tulina abakulu etwasinkanye kwogera baddemu basekurite naba ali Malta babadde omuganga naye nga ensonga ezokubaakuza kutaasa bulamuga bajjamu bibuko baaliwa baaliba buli mwaka bajjamu miliyoni 7 ez'embuto. Buli baali bagamba tuma ku myezi 8 naye kakati bala singa omwana azaalibwa naye n'agamba sirina mu interest
bamuyisa mu kinakunsi kumbe nabasajja nga batema naye nga bakaba ensi bwetyo bwetambula bwe bannayuganda mukyalina geddali oba tekitegeeza okuba emabega tugira tubeeraawo okuba obulamu okusinga okutta abantu nga tugamba nti weyasingaiziki ng'ate buli bagwebufu kale bintu ebyo bikulu nnyo okubissaako omuntu naye nekumva nnyo abantu bebanereddwa nabakkiriza okubira okulungalo nze mbambalawana nnyo tebakkiriza abantu kutya wano bagatta wano ng'ebifuba byonna byeru tebakkiriza baatemawo wano engoye mwongerengole ku ngoye kubuliire bweyongedde abalala bajja bamunyafrika musirikkeko webakola bulungi naye waliwo omukulubaaka gisikette mabegeere ng'ajaguza naye ye teyali waliwandiramukirisa nga waliwo nawulerere mukyala emyaka mingi tewezo ajaguza myaka 4 oba naye nga waliwo nanse olowooza watya waliwo kakati nekyoyo ng'omulimu gwe gwakuzaayo ebbeere yekalakaasa nalisaala erimunga nalisaala gategeewo kitiibwa ate naye ali ku mulembe ogw'ebbeere netumbira nalisaala nekukolnalisa nekugamba neddagambye tekufaananyizibwa ate emirembe kinoolo abantu si ekitiibwa nange batubeere ebintu ebijja emyaka gyabwe tubulira nnyo neegomba nnyo okuziro abakristaayo bagomaka guno neegomba okubeera ku mpate z'abakristaayo ddala abakristaayo bali kati ziriko mwenge nzaagala naye sibisangika ebisangika bamusinga omulembe guno kaviiri akatonotono naye nga kabakangi bayitira waliwo nakendanga kumaze okubataba ebyo balyakwatiza omwana okutandika esitaani nebiribanange gaaniriza ekubeerawo enyimba nga ziseseekerevu nalyoga nekusenga nebakabali omukubagebugenzi ate omusobolakosokusemiraga banaye bagire kubanga abamu bannaddiini banatya okukenga omanyi bagabugenzi banatya okukenga babalinabifono bali krisenga naawe okolakubalekyakwengebugenzi naye ninage nerabira ensawo yange ate yabagamba togenda genda okukomawo nga ecupa ezabetobazusiza kuli kwalikula sodas kafanga nga kankomera olwokuba kale faces anglicans never take microphone nga enywa genda okuddala nawekyali cupa neno amusirikakotayaka namusenga natangawawawa era ne bakanga bankomera okukimisura mukiikekiko nyabitya nenamisawo yange yamuzokemakakatandeta nambira munyakulire owuyakikyokukasimo byakamba nendagayo okukoleza epate ne bagamba eno pure teriimukantwalo nebawesa ekitiibwa nabasaisa natekola ekitiibwa naye olusigaa mukulu wakwasakanikolibwa ate walogatugerere weyemisa eyokomboyemisa tekufanyizibwa namulembe kino mulunye ekigalyagala okuweereza kwabwe abekubanga okuzi mumanyi nti no wakati tulina obuzibu ne mu politics ne mu church leadership abantu baagala okulembuza ekkanisa mubeerenga politics ow'ensi era nga abamaanyi tebamulese nsatwafona netuba kutuziraagati bagamba ebintu okubiteeka mu kooti eza church bagamba akugeikusa ensi akibishobo bamugajja mukooti abalagaizabakyakanyangakwayo atayangawo ayibona abafansiira kwaliza ne batamanya nti nno waliwo secular politics
era ekyaki ine enkula yaayo amunakulinanye okazimba byaki naye musanyufu wano okugenda muyagenda bishopu waali banandiwoleddewodozi banayuganda ngawabuli kale nsaakutamaiyange bukiseera tumanye kino kirimu ebiki kirimu ebyawakafuna kiri politikisi wansi tumanye ekintu kyonna naye ni kitambulira nsaba katonda tuyambe ensi emukutwala ensi ekutta abantu mu buli kintu bakiyingiza mu politikisi after n'amakala gali mu politikisi wulinamuka politikisi oba aka yesu akalaawo akalaawo kale njagala okubasalira omwaka guno mukama wakulumye omwaka gunaguwena tumonye biki ebyokukola ebinaakuza uganda ebinaakuza buganda ebinaakuza ekanisa yaffe ebigenda tukulakuyanga tukola yobigenda tuyimirira ku magulu gaffe netufaanizibwako emirembe gino ne bannaffe abazungu n'abafana batya era katafaamaka mahala nisitula ebirubi nange z'omukwamu sibaganya kulya bintu byabwe waka musajja akiyingira olaba n'enkoko emanyi omukwano seggwanga ntemanyi omukwano seggwanga walengera seggwanga kinaawo ekikoma naye walengera entozi ekitegereza nekitegereza naye okugategera ekyo kati abantu babaolesi nnyo nebayingizamu ebirowoozo byabwe by'ensi n'okulowooza okw'ensi okutaliko bakatonda olwokufuga ensi njagala kubasaba batandisa omwaka gwe buli kintu kyekimukola kibeere bulayini katonda so si okutuusibwa kw'ensi mukama bawe omukisa mugende omukisa okwenkubike buli yakitaffe n'omwana n'omwoyo mulokoko amen. Mukama yeebazibwe olw'ebigambo ebyo era bayibuli erina bwekuuka n'egamba nti alina amatu ag'okuwulira awulire omwoyo kyagamba ekkanisa kugamba ekigambo ekyo nakyo tegeeza eri abantu abalina amatu nga sigaakuwulira naye Mukama yeebazibwe olwabo balina amatu ag'okuwulira bawulire omwoyo kyagamba ekkanisa. Kaakano tugenda okuyimba oluyimba olw'enaana nakuwa akatondererawo obweyamu okwebaza ekimuli ky'ekubiri zonna n'omukama bw'aba akulungamira kama akulebaza.
Sebeleka kusikiliza kukolesha maneno ya wasante mapieni gamwe katika hizo zinazoweza kamuda mkabiti mabili gamwe ale kabila kwa mkalekane yo kwa kweli katika maji atola ndana kitawa kama kwa Yesu Kristo omutondo w'ebyonna asamusanga abantonna twakula tunakolera ffe n'okunula akokungi etwakakuta okunyo mu bigambo byetwakalowozeza n'ebitwakakoze n'ebitwakakoze natunyoma ekitiibwa ekyokakundako esanirimukimukuwona ekibito twerenyereza ddala atuwadde nnyo ebirako tugira katonda obwabukuye obutubyemu ayitakuwisa kyonna omwana wo mukama Yesu Kristo okusonyiwa byonna bakututi omukisa okuweerezebwa osabisenga mu muzinja akanoneka byonna erinnya ly'okulumizibwe kiteekerezebwe kwa Yesu Kristo akobaaniza byonna yasuubiza olw'ekisa kye ekingi okubasonyiwa olunaku lw'ebyalira era nga bakkiriza enjiri y'ekkubo abasasire abasonyiwe ebirya mu kimu atubanga okulongoosa kwaffe amwenda bwebiririza obwa Yesu Kristo muwulire ebigambo ebisanyu Todo esto
kubangako takugwawo olw'okulungi okuva ku mwana w'omwagala omwana omuntu era tulogaira n'okubeeko atikako omukulu okubeera bw'ozolesa nyize kubeera mukanyoko omu kati era tukoleere kumulwalungi zonna okuteekateekera kutambulamu kwa Yesu Kristo waffe aweebwa abalungamu n'obukugu ekitiibwa kyonna n'ebiro byonna webaleka kutaka omutumu otukumye bw'ozabidde mu mbeera ey'okuwayibwaya Uganda amataka omulungi n'abakulembeze baayo kati tutya omukulembeze omumiko w'ekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni era ng'amanyi Mukama akateeka mikono gyo kubanga obayise kuletera ggwanga lino era katusabira Vice President era Prime Minister era tusabira Ministers bonna tusabira Parliament President n'ebitongole byonna nga ddembe Uganda Mukama akabeera akola bulungi okubirukiramu okutukwakwaza okuli okunyweza abantu mirembe era okukira mu mirembe abakola b'ebirero balisibwamu ekitiibwa obukulembeze bwonna tuwaayo ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka obwakabaka bwa Buganda bwonna katutukira Ssaabasajja Kabaka Alexander Muwenda Museveni owokubiri era ne maama Kabaka wa Buganda era katutukira Ssabatikkiro katutukira ne Sipiika w'olukiiko olukulu olwa Buganda tutukira Ministers tutukira abakulembeze bonna abakungu abakulu abatakalereka katutukira abakulembeze bonna ab'emirimu eggwanga lino Uganda Mukama watatewo okukulembera mu mbeera eyo obanywese obawa amaanyi obatunganye kale bakola byonna bakakola bulungi bonge okulaba ekitiibwa kyo galinayisibwamu ekitiibwa katutambulira ddala nga Mukama Katonda bulungi twekutudde mu ngeri zonna ez'omu nsi n'engeri ez'omu nsi naye nga tuyayandira kutambulira n'obutuukirivu Mukama Katonda bulungi nga ffe tulidde kuwe nga Mukama otulumana mu byonna ebyabo byonna abalali bulungi mu mibiri gyabo abalwadde abali wakati waffe era n'abo bonna abakulembeze maka gaffe abali mu malwaliro Mukama Katonda bulungi n'abasomerwa katuyiridde omwaka guno naye ng'ekirako tebakimanyi Katonda bulungi basisinkale beera essuubi lyawo bonna abakulembeze essuubi zamu amaanyi n'ekibukamu obwomulemo bulungi eyeekuteeberezebwe otunyweza bulungi mu mwaka guno Mukama tubeera basaanidde tubeera bakusaana ekitiibwa Mukama Katonda bulungi bw'oba okuumizibwa era bw'oba obutegerezebwa byonna twebwetubatulamu Yesu Kristo Mukama waffe amiina. Nja kubasaba nga bino bulungi olunaku olusooka mu mwaka obuulyawo waliwo ekintu ky'ogamba Mukama nsaba omwaka guno kino okinkolere kubanga Katonda ayinza byonna nsaba ensonga eyo gibeere Mukama oba ensonga zirimasatu okitegeeze Katonda ng'omuntu Katonda ono atamma Katonda awulira oyo agamba nga temutya temutekemuka yenze oyo abakulembera kale batusabe buli muntu aweeyo ensonga eyo Oluyinza bulungi waffe Yesu naye
temweraliikiranga kigambo kyonna kyonna naye kusabanga n'okwegalinanga ky'okwebazanga ebyogera byonna otegeezebwe. Kale mugendere Mukama asikala ensonga zaffe zonna. Emirembe gya Katonda ekisinga okutegeera kwonna gikumye emitima gyammwe n'okwezigama mu kumanya ne mu kutegeera ddagala mu kitaffe n'omwana wa Yesu Kristo. N'omukisa ogutaliko mulingo gwa kitaffe ayagala n'omwana n'omwoyo mutukuvu bakuume ne bokubavaako emirembe n'emirembe. Amen. Kale katika wazee wake wakiweza kanisa Uganda akoledde obulungi okusinza kuno okw'okusekimu okutukuvu okuyigiriza mu mwaka 2024. Katonda nti olw'omu kwabo abasobodde okujja kusinza kuno era Katonda akwenda okusangisebo kazokwesa balalizi tweyanziza tweyanzirike twebale nnyo okuweereza mukozeemu olunaku lwonna Mukama yeebazibwe. Kiseera kino kampite ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Omwanyiga Kabaka wa Buganda Katikkiro owookubiri atuuse obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kitaffe Katonda abalabirizi b'ekkanisa ya Uganda bakibezanga okuza sibirika tebamuzaalo ne maama olabiriza obulabirizi na mirembe bakibezanga olekibanja ne maama biriwa lukiiko n'abalira mu lukiiko Oweekitiibwa Patrick Lwagamugumbule Pulezidenti wa Buganda, Oweekitiibwa Daudi Nswalane Male omupiira waffe bulagezi buno, Oweekitiibwa Rita Namya Lubagwa, Oweekitiibwa Bakunywa Kabugo, Omutaka Alani Maligo ne maama Honorable Beatrice Yenkya, omulamuzi omukulu mu kkooti ya Uganda, abakungu mwenna bali wano, abantu bafuna mwenna balamusiza nnyo erinnya lya Mukama. Naye njala okwegatta Bishop Banji okubeebaza nnyo Kitaffe Katonda n'abalabirizi b'obubaka olw'ateeka biri mu mwaka omupya webale nnyo ddala. Naye njagala okubayozaayoza tutuuka mu mwaka omupya era gatugambe Bishop ate okwebaza Mukama byonna byatukoledde mu mwaka omukadde. Ndi wano okutuusa obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka omwaka omuggya 2024
ab'emulina kugenda obwebuuzi tubalamusiza mwenna era twebaza byonna bye tukola n'obwakabaka ne Uganda byonna twebaza Katonda okutukuuma okutuuka olwaleero ebizibu n'obuwanguzi obutuukiddwako mu mwaka 2023 gubeere omusingi ogunaasobozesa okuyingira omwaka omujja nga tumanyi gye tuva ate gye tulaga. Kye tukoze bye tuteekateeka okukola nga bya bulungi bwa Buganda ne Uganda tubiremereko nnyo nga tulina essuubi ery'okuwangula. Tubakubiriza obutaggwaamu maanyi kubanga Katonda yeerabira abeerera ku mazima n'obwenkanya. Tukyalina bingi bye tulina okukola bisobozese okukiguukulula enkwe, obujja n'effutwa ebikolebwa abalina empinga Obwakabaka. Tukyalina eddimu ery'okunyweza obumu ku bavubuka basobole okwogera eddoboozi eryawamu ate nga lyamwambuka ku nsonga ezikwata Obwakabaka ku Uganda eryawamu. Empisa yaffe ey'okutta n'okuzinza ebikago twongere kuginyweza era tumirire nnyo abakuma omukago nga bagutudde obunafu. Tusiima nnyo emirimu egikolebwa abaweereza mu Bwakabaka omuli abakulu b'ebika, ab'amasaza, bannaddiini, abaweereza mu Buganda ne bammemba ba Paalamenti abava mu Uganda n'abalala abategedde nti okwogera ku nsonga za Buganda si kusosola mu mawanga wabula kulaakulana kwa Buganda ne Uganda eryawamu. Nga twetegekera omwaka omujja tukubiriza abazadde okuyamba abaana baffe naddala abali mu buwuula okukozesa obulungi ebintu bya social media kubanga kituddeko ebyo bingi mu nsi olw'obutakugirwa naddala ku bavubuka. Abaana baffe balina okumanya n'okuyiga okufa ku nnono n'empisa zaffe nga batandikira mu maka gye bava. Tumanyi nti abantu baffe balina emmere nnyingi naddala kasooli mu nkuba etonnya mu kiseera kino. Tusuubira nga gavumenti eneeyamba abalimi okudduukirira ku bbeeyi esaanira ensimbi z'omulimi ne basobola okuganyulwa mu maanyi gaabwe. Tubaagaliza omwaka omujja okujjudde emirembe n'okwefumiitiriza mu mbeera ya Buganda ey'enkya. Nassaako omukono Ronald Muwinampuli II Kabaka.
Thank you.